balamusizza abeeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abatennyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma gagatusomerwa Survivor ne Ladies Like tuula kwalira wuliriza nyumirwa amawulire abavubi ne bannassaayansi beerigana omutemu ono atisa n'okusinga buli obutambi bw'emizimu ekidde ekirina erinnya eddungi libakiyita abatuuze bakyebuuza ani yakireeta Ekiddo kino kyava mu Amerika y'amaserengeta okutuuka ku nnyanja Nalubaale waneeka tekirina bimuli biri awo byekimulisa kyokka kikula mangu ate nga kikula muwawa kyekubisaamu emirundi ebiri mu nnaku 15 nga kigenda kitta buli kimu mu kkubo lyakyo kitataganyizza nnyo ebyentambula ku mazzi n'okukyankalanya ebyuma ebitambuza amazzi kitereka ebirwadde ebiva mu mazzi amakyafu abagalinanye ne balwala nga tebamanyi kituufu okujema waze nnyanja awamu n'envubambi ku nnyanja ye kanaluzaala w'ebbula ly'ebyennyanja mu 2025 tani 75 ez'emputa ze zava mu Nalubaale eno naye ogwo omuwendo gwakenderera ddala nnyo we baddamu okubala mu mwaka gwa 2008 tani 337 ze baakuŋŋaanya kati Uganda, Kenya ne Tanzania bali bumu basobola okufufugaza kino ekiddo buli wamu mu myaka abiri obukadde nsanvu obwa ddoola bwe bukozeseddwa abantu balinze ne bakoowa gavumenti zisaanye okuba omulango ogw'omwanguka zisobole okutaasa embeera nga tennasajjuka ziveyo n'enteekateeka esobola okukola kubanga ebyennyanja byandisigalira ababisobola abakyala bafirika tubenyumirizaamu bulijjo bakozi bagezi bamaanyi ate bamalako balungi bambala ate baagala okwebembejja kati ne mu Hollywood tulinayo omumbejja ettutumu lya mwana muwala Lupita Nyong'o likyamusizza ab'omu Hollywood libatabudde obwongo kabeere ku kapeti emyufu oba ku TV bamugoberera bulijjo alaga nga vumbi kubanga gye nvudde wa Nyong'o abadde nga kirooto naye tebibadde birungi yadde atuuse ku kyoto yali yenyoma nnyo olw'okuba muddugavu zigi naye we yalaba alekuweeki yaddamu essuubi kati kiri mulaala ali ku butabo bw'emisono bamusasula bukadde bwa ddoola okukola endagaano enzigi zeggudde ku lw'omwana wa Africa naye teyandikisobodde singa tewali baamusooka nga munnamisono waffe omumbejja Elizabeth Bagaya oba Nalulungi Imaan okuva mu Somalia bano baali mulimu ogumanyiddwa okusosola ne bayita mu buzibu bwonna abalala okusobola okugukola Brazil tekyabalibwa mu nsi zino ez'abannaku basobodde okujja abantu obukaddaana mu bwavu olw'enkola yaabwe ennungamu yeeyongera kukula bayise kubungereza mu kifo ky'omukaaga mu byenfuna okutegeka emizannyo gya Olympics n'omupiira gw'ensi yonna mukisa munene nnyo eri ababrazil bonna balabenga ebyenguudo n'entambula biteredde kubanga omupiira gw'ensi yonna gusembedde obunkenke tebuvudde ku mupiira gwe bazannya wabula eky'obutaba beetegefu kyekireesereenya basaasanyiza obuwumbi 11 obwa ddoola naye ng'ebisaawe ebisinga tebinnaba kuggwa abategesi beetala okutegeka guno omukolo ewaabwe era abantu mwenda be baakafiira mu kuzimba ebisaawe kyannaku obulyake nabwo bufuuse kitone akakadde k'abantu kwe kweyiwa mu ddene nga bavumirira enkwatambi ya poliisi n'okwekalakaasa olw'okudiibuda ssente z'ensi mu kifo ky'okuziteeka mu by'obulamu n'enguudo mu kikopo ekyayita Brazil yakuba Spain n'esambagala nga poliisi yeeri mu kukuba bantu mukka gubalagala wabeeriwo ekisaawe ekifaananyi tekyali kya mulembe okuwangula ekikopo kyandireeta ku mirembe naye Brazil kekanaagitanda n'ekola bubi kijja kuba kuva mu mbaga na kuyingira kaguli kyonna kye kiri Brazil egamba nakyo kyakuggwa bwe bazannyira waka zinadde okunywa kijja kuba kizibu okuwangula bana basajja b'obubadi oba okubajjako engule bazze kugoba bugobi abagirimaani n'abaspeini bakyali ba ku mwanjo naye Brazil erina likoda ya bikopo 5 era bo bagumu nti ekikopo bakirina mu 5 ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma n'olulala tuula olindirira amawulire amadala agookya Sigadde nze Survivor Nele dislike Gano ge mawulire ku ngoma Wulira amawulire Tuula Kalira Wuliriza Goberera okuva mu studio paka ku street Ge mawulire Goberera engoma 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 Goberera engoma